politics, entertainment stories, current affairs, and exclusive interviews. Welcome. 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 On The Buzz UG with Melanz Mino, aka Fuller. Ogamba utya. Njagala tuogere ku Jose oba Jose Chameleon. Oluvannyuma lw'ebyo ebyatuuseewo ekivvulu kye ne kitasoboka kubeerawo. Okusookera ddala ntuusa okusasira kwange eri Chameleon. Kibinyi ekyatuuseewo, losses wakoze financially. Naye ng'ovudde n'okulaba ebyokka bye wafiiriddwa mu nsimbi. I know it had some emotional and psychological impact on you. Era nsaba nti onaasobola okuyita mwene embeera ate bw'onaategeka ekivvulu ekiddako. Osobola okufuna abawagizi abajja naddala mu kitone ne impact gy'obadde nayo mu kisaawe ky'okuyimba ebyamasanyu emizannyo n'ebigwa mu kkowe eryo mu Uganda, East Africa, Africa n'okwetooloola ensi. Wabula ekyo si nzize okwogerako. Nze nze kwogera ku kye bayita double standards, hypocrisy. Ndabyeko abantu bangi abalumba abantu abalinga abajaguza ku ekyo kyatuuse. We kisooka kyabina kikyamu okujaguza nga ekintu ng'ekyo kituuseewo, it is really wrong. Naye tuteekeddwa okubeera nga tuli tolerant and understanding. Lwaki abantu abamu bakola ebintu ng'ebyo? Chameleon abadde nnyo nga ekivvulu kino nga kinaatera otuuka, omumanyi ebibaddewo gye buvuddeko, yakuba owa booda emiggo kikyamu. Naye bwe yavaayo okukyogerako, he was extremely boastful and ngajjudde pride, that temerity and girl gy'otamanyi gyagijja, and that would scare us. Ogenda kuteeka kivvulu naye toli remorseful ku kikolwa ekibi kye wakoze ekyabadde ku kamera. Manyi eistori z'omuntu eyafiira ewuwe, waba byogerako abeera mu kusaagiriza. Abo abantu abazze bakulabira mu ekyo ekifaananyi tebasobola kubeera nga bawulira ennaku singa obuzibu kutuukako. Siri mugeza ku justifyinga kye baba bakola, naye weerowoozeemu. Teekeddwa okutegeera nti kye tusiga ebiseera ebisinga tukikungula. Wizo abadde akuba mukazi we gye buvuddeko, wadde byatereezebwa naye tewali muntu ateekeddwa kuba mukazi we. N'ensonga endala nnyingi nnyo, kati abayimbi mwetereeze, wali ebintu ebikolebwa ebikyamu. Ekintu ekyamu ekikutuukako n'oyagala nze mpulire nga bw'owulira, obeera ofuuse ng'abaami ba mwami Museveni. Omuntu abadde awamba n'atulugunya n'atta omuntu, bw'afa ab'ennyumba ye baagala ate naffe tukaabira oyo. Nga tujaguza nga tugamba bannange tuwonye, baabadde awamba bannange, tewagenda kubeerawo n'omu, omusajja oyo tumuwonye, bo baagala tugambe bambi afiiridde ki? Wali okirabyewa? So sigezaako kugamba nti abajaguza ku ekyo ekyatuuse Chameleon kituufu, ne twebuuze kivudde ku kiteri muntu ava mu bbanga. Anyways.